Small time. Irene Namatovu ne Nandujja bayimba oluyimba olubbe. Babbo omwana oluyimba mbu. Era n'omuvubuka omwana n'agenda n'aba mukazi kale aba mwana naikyana aba mukazi. Bwe bamubba oluyimba lwe n'aba striking waliwo kukibayita ku YouTube ne baba striking ne luvaayo ku chano ya Nandujja ne chano ya Namatovu. Era oluyimba paka wano tukyagezaako kulaba nga luddayo. Naye omwana akyakombye kwerima. So tumufunye, tumuwulire kyafa. Then ne Namatovu ne tumubuuza lwaki ayimba ebibbe. What really went wrong with this song? So nabitunnyonnyola kati soke tulobe. Oluyimba tulufune then tufune this engagement. Omanya gange nze Mariam Masa, ni mukyala muyimbi nga mbeera UK. Nina okwemulugunya ku luyimba lwange lwe bayita Ofumbanga. Kati munnange oluyimba olwo nalukola mu 2022. Nenzija, nenulinyira ennyonyi emirundi ebiri ne ndukola video. Naye munnange, tingebewa mama obumanyi. Ne bangamba video yayiika, ne nkomawo n'olwokubiri. Nebatafuna chance kuruddamu. Mba ndi awo, 1.5 weeks ago, nga ndi ku mulimu abantu bankubira. Mami babbe oluyimba lwo, mami babbe oluyimba lwo. Ngamba luyimba ki? Kati munnange nga nkomawo nga nkebera oluyimba ne ngamba ye. Bano era bazzeemu kukola ekintu ky'ekimu era kye bankola ku mwana aluma. Jjukira nakola mwana aluma. Ndizaala luzinda n'amuuzaamu. Kugamba ne ngamba bano bagufudde muze. Olw'okubanga siri mu nsi kugamba nze ebyange birina kwozebwamu bwozebwa. Kati bwe kwekubira enduulu mu kontakiti nga basolisita bange nze nabawa bwe nnyimba zombi. Nimba wane YouTube channel yangu. Kati bondoza ni wagena ni wakulachi. Ni wawaba, kati wawamba, kati uliimba lwa Nandujja, lwavaayunga 18. Uruwa Irene Namatovu lwafudde okulo. Kati ni wagamne kugamba, ekiraga, nti nyimba, zifana gana. Kati era bwe nayogera ne balo, bagundi bange, basolista bange, ni wangama nti ye, babiemu, mu luyimba lwa babide dale bintu nga bina. Tibabye intro, ne baba title, ne baba engoma, ne baba ne chorus. Naye nga bannange, ekintu kino si kirungi. Ate singa mukyala Nandujja nze nayinyimbyeko naye omwana aluma. Nalaba pain gye nayitamu nga desire luzinda tuto oluyimba lwange. Njaga okutegeeza nalina akayimba omwana aluma. Omwezi gumu desire luzinda olwalulaba nga lugenze ku TV. Nagenda nayoza mu luyimba lwange n'omuzannyi wange kacyapizo naye n'amutwala n'agamba bye yakola muli byayagala akole ne mumwe. Kugamba ekintu ekyo kyampisa bubi ne ngamba naye abakyala bano. Really? Mweyo bwe mba temumanyi mateeka nze eno bagansomeseza nga manyi the copyright is there. Era kati nzija ne balooya banga abazungu omulala looya omulala barrister kugamba. Tweyongereyo kuba nalinze bwe byabadde mu mawulire for 1.5 weeks. Ne ninda nga bakulu bannange nti banankubira ku ssimu. Nandujja ayina essimu yange nakati nne essimu y'omuno mu ssimu yange. Naye teyasobola nakumbuuza. Mukyala buzibu ki? No. Bwe kityo bwe kyabadde. Naye ng'oluyimba lwange Brand Kibenzi ye yalumpandiikira olwafumbanga. Owulidde. Producer Jona n'alukola. Okitegeera. Siina muntu mulagwe neetaba naye nti oba twozeseemu oba muwulize ku demo. Nzina mwandi kulumba luta Ofumbanga. Nawe dumu mwandiki oluyimba olwo n'ansasula. Ne mwali siti ne mwandiko byonna ebikwatagana tubiraga nti oluyimba alunguzeeko
Then inange chilale chena damu kuhuli. Nanga mpeleza kodi yongo uluimba mazobu recordinga. Recordingira wa jona. Ruja rutio kutuka ate wa Nandujja. Echechosu zichimanyi. Nze nakoma omuchara nga mwandi kido uluimba. Waluwa maimbi ya mungo. Lumaru mkule uluimba watacha kuetaka. Abalala kujita mstudio nobe la ungo a voicing obanga recordinga. Abalala ta kujita. Uchitegeira. So nakoma au. Ebirugatta. Nze chenso wa lugamba anganze. Omulamwa gona gwe bayimbyeko. Brani Kibenz, olimba, olimba, olimba. What was olimba? Anyway, that's Brani Kibenz. That's all akutunda olimba roli. Kali, Irene Namatovu nonyeza kuru wachi ya imbe ibibbe. Wachi ya imbo olimba. Kupanga katujia yaka rubbe. Kupanga katujia yuku YouTube rubbe. Atukenda tunyonyo wachi ya imbe ibibbe. Ani ya bimu imbisa, ani ya bimu guza. Kazuka tutole mu small time tukomeo.